Nkwaniriza nnyo munnaffe ali ku NTV ku programu eno ebigambo tebitta. Gyebaleko gyonna gye weetuusaako ne gy'okola egitwala eggwanga lyattu lino mu maaso. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ndaba abantu eyo nga bafuba okubaako kye bakola babeewo. Y'embeera eyo mwe tutambulira, kwerwanako bintu bya kwerwanako. Toyinza kutuula n'olowooza nti waliwo ajja okujja akujune. Kale mu mbeera eyo nga bwe nkugambye nti mwe tutambulira era tugyongeremu bwongezi maanyi tube nga tusobola okubeerawo bulungi mu nsi eno. Ebigambo bitambula biti eyo ennaku zino ebyobufuzi bingi bikutte wansi ne waggulu mu birabye wiiki eno gye tumalako. Ewedde ebigambo biri awo bya nnaku biri awo byetaaga okubaako ekikolebwa ekyamangu. Naddala mu buufu obw'okunoonya akalulu kati obuliwo. Kubanga ensonga eno eya obukambwe okwegugunga okubanga biggwawo bekikwatako ensonga eyo balina okuba nga bagisalira amagezi. Akalulu akalimu violence ebintu ebyo twabirabako wano mu kalulu ka 2006 ndowooza mu Uganda ke kalulu akakyasinze okubeera mu violence bwe mba nzijukira bulungi akalulu ako. Ebintu ebyo si birungi eri eggwanga lino kobe ng'oli wa kibiina kyo oba ki oba wanzikiriza ki bwe bimala ne bitabuka bwe bityo tebirina gwe bisosola. Olwaleero era we tulinga bulijjo olunaku lwa 6 ennaku z'omwezi katwogera mu 21 mwezi gwa 11 Ntenvu nedda Museenene abeera Museenene. Abantu batandise n'okuzirya mbalaba mpola mpola. We tuli awo we tutambulira tujja kuba tutunuulira ensonga ez'enjawulo nga bwe nkugambyeko katono election violence ebigenze mu maaso wiiki eno tugenda kuba tubitunuulira. Waliwo n'ensonga y'abavuganya abalala ku kifo kya president abakoze okwogera okwawamu eri abamawulire olunaku olwajjo ne bagamba nti embeera bweti bwemala netuukawo bagenda neddamu netuukawo bagenda kuba bakolaganira wamu okulaba nga bino bikoma. Babadde boogera nga bwe bateeka gavumenti ku nninga n'abalala bekikwatako okuyimbula muna NUP agikwatidde bendera omukulu Robert Sentamu Kyagulanyi Bobi Wine. Era mwawulidde nga President Museveni alabula abo bonna abenyigira mu bikolwa ebyokwekalakaasa n'agamba nti ajja kukola kyonna ekisoboka okukuuma bana NRM baleme kubanga balumbibwa mu mbeera bwetyo. So bye bimu ebyo ku bye tugenda okutambulirako lunaku olwaleero era nga bulijjo naawe gy'oli ojja kuba osobola okutwegattako ku ssimu ng'okozesa WhatsApp enamba yaffe bajja kuba bagikuwaawo ne ku social media tutambulire ku hashtag yaffe eri ebigambo tebitta gy'obadde olabaawo ku screen tube nga ebirowoozo byowereza tubiraba tubigabane n'abantu abalala. Kanzije nkubuulira abagenyi be tulina mu studio n'oluvannyuma tugambe ebigambo. Tukomyewo ku mpewo eddakiika zitambudde ali ku NTV twogera mu ddakiika 8 kati ezaakayitako ku ssaawa 3 ez'okumakya. Wendi mu studio n'omukulu Anderson Bulora. Anderson Bulora ye RCC atwala Nakawa mu Kampala. Ye mukiise wa president era y'omu ku babadde bakola okulaba nga bakkakkanya embeera to diffuse. Jjo nalabye alina abavubuka awo ab'amagalagi bemuteebereza okukuma ebipiira n'ebirala naye anaatubuulira gye byaggweredde ebyo. Joel Ssenyonyi wali mu studio naye agenda kubaganya ebirowoozo ku nsonga zino nga bwe zitambudde wiiki eno. Ye mwogezi w'ekibiina ki National Unity Platform era ababadde wakati mu kaweefube w'okulaba nga omuntu waabwe akutte bendera y'ekibiina afuna bail mu kkooti eyiganga olunaku olwajjo. Ajja kutubuulira azzaako ki kubanga district weziri ziwerako zaataagenzeemu ekiseera kiri kye yabadde mu busibe. Kaakati simanyi obudde babugattawo batya ebyo byonna Joel agenda kuba bitubuulira. Tulina n'omuteesa waffe wano owa buli lwa 6
n'atera okutwegattako omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko ajja kuba ajja ekiseera kyonna. Ssebo RCC lamusa ku bantu obabuulirenga ne bwolabye wiiki ssebo. Bassebo ne bannyabo njagala okubeebaza ebyo mutuusaako engalo naye okusingira ddala njagala okusaasira abo abaafunye obuzibu naddala mu kwegugunga kwatutte ennaku 2 bangi bannaalumanya ne basaalumanya bakwatiddwa wakati w'obwegugungo babaawo abadde ku byabwe n'ababadde ku bigenderere byonna bye tulowooza nti newankubadde wabadde oli wakati webyo byabadde bigenda mu maaso naye tusuubira nti engeri gye kyakwatiddwamu yabadde si yeegwanidde naye after all kyabaddewo ndowooza ebyo bimu nabyo ku bye tulina okulabirako nti kino bwe kibaawo kiki kiddako nti kiri bwe kiba nga kyakubeerawo omulundi omulala tusobola kikwasaganya tutya. Wiiki ebadde nzito nnyo naddala eri abantu ab'enjawulo naddala buli munnayuganda yenna eyakibaddemu n'ataakibaddemu. So wiiki eno ndowooza si gye tuyinza okugamba nti yabadde nnungi ku sayidi zonna. Ye wiiki gye twalabye first of all tulina okusoomooza kwa mirundi mingi. Tituli mu kalulu akatali ka bulijjo, tuli mu kalulu akayina abavuganya abapya abatamanyi gundi gye zitambulamu bulijjo. Tuli mu kalulu nga ebigendererwa n'eby'abantu bye beetaaga bingi nnyo naye ng'ate space ebintu ebyo byonna mwe mulina okukolebwa eri limited. Tuli mu kiseera ng'eggwanga nga lyetaaga obukulembeze obwa buli kika. Lyetaaga obukulembeze obwa bannabyabufuzi, lyetaaga obukulembeze obwa bannaddiini, lyetaaga obukulembeze obwa abo abali mu bizinesi, bwetaaga obukulembeze obw'abasawo. Kwegamba commitment y'embeera eggwanga mwe liri yeetaaga buli kika kya muntu okuwa obukulembeze. Olw'ensonga nti waliwo ekiseera we kituuka nga omuntu alina okukugamba ekigambo owulire ateekwa okuba nga alina kyali gy'oli. Bw'aba tali kyali bw'oba waliwo bantu nga si bannabyabufuzi naturally nga tayagala kuwulira statement ya munnabyabufuzi ye yakyawa ebyobufuzi obulamu bwe bwonna. Kati ng'oyo omuntu alina omubuulira ekigambo ky'anaawulira alina kuba munnaddiini. Waliwo omuntu nga tali mu bya ddiini tamunyumiza ku Sande oba biki bye tebimukwatako, ebyobufuzi tebimukwatako, ng'alina okuwulira ekigambo okuva eri omukulembeze w'ebyennono. Obuwangwa bwe oba ennono ze oba nga yalina okumugamba ekigambo awulire. Ne wabaawo ng'ebyo byonna oli tabiwuliriza naye nga boosi we ebyobuwangwa yabita yasoma nnyo oba bano ba intellectual politics tayagala kumanya nga mukama we yalina omugamba ekigambo ky'anaakola ki. So tuli mu mbeera nga buli omu yeetaaga leadership. Buli mbeera yonna gye tulimu, embeera gye tulimu tugiraba ng'erelaxinze naye bw'oba otunulira ebigenda mu maaso mu mawanga ag'enjawulo, eggwanga eri America lye twenyumirizaamu ffenna mu democracy, mu development, mu growth, mu buli kimu liri ku maviivi for the second time. Nti twalabye olutalo oluwangula America ng'olutalo olwo si lwa mundu, olutalo olwo si lwa bikompola, si ssematalo naye olutalo baluyita covid ng'agitadde wansi with all the infrastructure gye bayina. Tuli mu lutalo ng'amawanga nago gali bize, buli omu ali bize alaba tukwasaganyiza tutya ensonga mwe tuli. So nga Uganda tuli mu kusoomoozebwa kwa njawulo nti ebinaakolebwa bijja kukolebwa, ebinaayitawo bijja kuyitawo, naye okusingira ddala gwe nga gwe munnansi nga gwe Franka oba Joel oba Honorable Nsereko ovudde otya mu lutalo luno
oluvuddemu oli mulamu oluvuddemu oli mulema oba no oluguddemu. Issue gye tuyina challenge kati okusinziira ku byabaddewo mu zino ennaku 3 ennaku zabadde 2 mwabaddemu ensonga zendowooza nti nze demonstrations aside ze abali mu demonstrations sinaba kubateeka ku forward front ya judgment nzingomu sinaba. That's why natutte ennaku 2 nga ngezaako okuyita mu bantu bano naddala abenyigidde mu bikolwa ebyo abamu maaso ku maaso botebereza no abamu bakonfesinga waliwo abateewakana walabye ku TV eggulo omwana nabadde naye n'agamba nze njagala enkyukakyuka naye saagala ebeerewo mu ngeri bweti openly ne wabaawo balibbo nga akikola si lwakuba akola kyamanyi. Nagambyeko abantu abamu nti Uganda ekulaakulanye okusinga abantu abagirimu nti omuntu bw'alaba ekkubo olw'okuba talina motoka talina byalusuubulirako talina kyalikozesa ekkubo eryo liri useless naye alina emmotoka alina byalisuubulirako alina byalufunirako eryo ekkubo lya mugaso gyali. Osimba wali kamera Honorable Nsereko ne Joero naawe mwetaaga kamera for security reasons waliwo agiraba nga talaba security muyo because kamera talina kyemukuuma sigamba nti eri ku makage sigamba nti eri ku ssomero lye sigamba nti eri ku property ye so camera is useless to him yagiraba mu scrap. So the country ng'eryo ng'eggwanga lina advanced stage kwe lituuse ne issue erimu abalirimu bo bakulaakulanye okutuuka ku mutendero ogwo. So oli bw'ayo kyekkubo kyekyo kyalabye ekiri useless kyasobola okukolerako kyasobola okweragirako oba kyekiri immediate ku ye kyasobola okuteekako omukono n'agamba buno bwe butali bumativu bwange. So basically betuba tutunuulira embeera gye tulimu si embeera gye tulina okusala layini ne tugamba bano bange bano si bange si embeera gye tulimu okugamba nti no security tuliwa not important. Lwaki ngamba nti security buli ayogera naddala nalabye waliwo abakasigetinga security ndaba bulijjo wano munnamu omu akwatibwako mwena ne mushowinga solidarity and you don't want solidarity in security. Omwana omuwala eyabadde akutte ajja ebibokisi mu kkubo bye batuddemu akiriyalinga ekkubo talina muggo talina batuuni talina mmundu omuntu n'ava eri n'amuwanikira ennyondo n'amukuba ennyondo. You don't think ti buli wa security alaba ennyondo gye bawanikira munne ye ali settled. Naye mmwe mwagala nti olw'okuba munnamawulire oba honorable bamukutteko ffenna security bakutte ku Kyagulanyi bonna aba presidential candidates bonna ne bava mu campaign but gwe bawanikidde ennyondo tebaagala banne babeere ne solidarity. Bo balowooza okuwanika ennyondo is a sign of peace and I have not seen anyone raise this issue. Ebyo ebikolwa binenyezebwa naye ne questions nazo nyingi. Anti kati ebibuuzo tebisobola kubeera side Bwana Anderson yes tebiyinza kubeera side andi nga tubibuuza tukatinga across. So newe tuli kati omwendo gw'abafudde gukyatankanibwa police yogera kirala mulage yogera kirala ekirala abantu we think more than 40 naye bonna olyajja kubuuza babadde baatakinga babyakwerinda. The other issue gye tulina okutunuulira walabye abakyala abambulwa. Omuntu bw'anaatuula ku TV n'ayagala atunuulire edited footage kubanga mu TV byojje mu field kankuwa ekyokulabirako waliwe twabadde ne footage wa dakiika nga 10 luddawa egonde bukoto only about 40 seconds or 1 minute byonna ebyabadde kati wetayinza kutuula ku TV n'alaba byalabye n'alowooza byebyo ebyenkomeredde. Kyenandiyagadde tutunulire deeply is ebikolebwa mu kwekalakaasa byebyo ebigwanidde bye tusobola okulowooza nti byebyo ebikwatibwako bye bikkirizibwa. Bw'abanga abantu bambulwa singa yabadde maamawo nga gwe bayambudde olw'okuba ayambadde t-shirt ya yero mukazi wattu oyinza n'okusanga tebimukwatako ne bamwambula engoye n'asigala mu kalenga beya n'atambula bukunya okutaasa obulamu bwe. Era nga abasinga abafudde yes singa yabadde mwannyoko
nga gwe basanze ne batandika oli munyankole ne bakutandika okugamba nti yogera ng'omuganda. You see walabye emmotoka nga baziyimiriza, but ekyo si kyekikulu. Ekikulu kye twagala okutunuulira nti amidst fire, omuliro gwaka wano, omuliro bwe gwaka ne bwe gubanga kasipaaka kagize muteekako alarms everyone to run away. Naye bw'oba oli muliro ogwaka, amayinja agatambula, ebigambo ebitambula, emisinde egikwetoolodde without remorse nti akuma wano omuliro agenda n'agukuma wali. Ndowooza bino ebintu byonna nga tetunaba na kugenda ku extreme nti abantu baafudde, tusooke tunoonye root cause kyeki. Waliwo embeera gye batandise okuteeka mu bantu. Yes, waliwo embeera etandise okuteekebwa ku bantu era etambuzibwa mbu waliwo police oba the state is against people. Tewali gwe bagenze banoonyereza mu gundi ye. Naye kyenjagala bino byonna we byavudde omanyiwo bulungi. Nze naawe njagala tukkiriziganye, ffenna nga bannayuganda tukkiriziganye nti when demonstrations start, let people, police go to the barracks, let the army go to the barracks, let security forces go to the barracks. Ekyo tukikkiriziganyeko and you see what will happen. Bino byonna bye mwogera, singa olunaku lw'enkya abaana bano abaruutinga be baruutinga ku makubo by'eggwako bagenda kuddawa, bagenda kuruutinga ki? Bagenda binoonya gye biri, bajja kubikima ewuwo. Gwe munaddiini atayagala kwogera nti bino bisi bituufu, bajja kujja tebajja nakukonkona, kubanga obutaala bwe babba ku kkubo side mirror walabye oli leeta obantu ali kano ka meka oyina meka openly. Singa ogamba tukkiriziganye bonna abali wano buli akakitigetinga tukkiriziganye nti wabaawo demonstrations wano, ndowooza gwali mwaka gwa 2017 I think 17-18 hona gundi nankulu then mukyala Jennifer yagenda n'akola statement awe Makerere n'agamba ntadde ebitaala ku kkubo, naye poliisi yereese traffic terese bitaala kukola. Poliisi bwe ya withdrawing traffic jam yagwa ku kibuga essaawa 8 ogw'ekiro. Kasita ya withdrawing amuwere negamba kale katukulekere ebitaala byo bikole. Traffic yagwa mu ssaawa 8 ogw'ekiro, abantu okutandika okuvuga freely. Okay, so this explains. Awo Bwana Anderson soko simba wakati tugenda kudda of course debate ejja kubeera nyawo, naye bwe tudde emabega ebintu bino byonna gye bivudde wazze wabeerawo okukaaba mu bantu bannaye mukole bwe muti, bannaye akakiiko k'ebyokulonda, bannaye poliisi muleke abantu bavuganye ebeere leveled field. Lwaki waliwo okusosola bano bakuŋŋaana bano tebakuŋŋaana? Nga bwe nakugambye eyo gye twatandikira, ezimu ku debate wazirimu ne wano. Yes, nga bwe nakugambye nti tuli mu situation nga ekkubo liri naro naye ebirina okukolebwamu bingi. Ekisooka akalulu kano ke tulimu ng'oggyeko Mao ne Mwami Museveni, abalala bonna bapya naye amateeka ati nzijja njagala kubuulira olw'okuba bapya bye bayaayaanira bingi. Ekisooka tebamanyiddwa ku ground, beetaaga okumanyibwa. I think waliwo yakoze statement nti osobola otya okuvuga amafuta ove wano ogende Karamojja olabe abantu 200,000. And that statement is valid. Visibility mu byobufuzi. Yes, it is valid. Kati weetaaga abantu okukulaba, naye ekkubo lye tulina kati ttono. Let's be objective in this. Abantu 10 abali mu kisaawe, abantu 8 tebabeerangako mu kisaawe kino, ate balowooza nti eno ye chance yaabwe. So how do you regulate that? Ekirala nkugambe twetaaga leadership. How will one balance the two? Nti COVID aliriyo tukkiriziganya. Mwami Kyagulanyi nga COVID atandika wano ye yatandika n'okusensitizinga abantu, n'akuba oluyimba olwagoyinga viral across the world. So what happened 2 months later? COVID yavuddewo, kitegeeza COVID ali mufi. Ekirala is the message. Bwe mba ngenze mu bantu ebirala byonna nga sinaba nakwogera bye ngenda bakolera, kubanga nteekwa okubibakolera, nteekwa okulaba ensi empya nga ndi mulamu, kitegeeza nina kusooka ku safeguardinga bulamu bw'oyo bwe njagala kukolera. So issue
ogenda okulaba nga singa ogamba nti nno oyina ebirooto byo n'obigatta mu covid equation tekwatagana. And awo saagala kudda wano ngambe nti omukulu Kyagulanyi kyakola si kituufu, naye issue eriwo Kyagulanyi asobola okubalansinga ebirooto bye n'embeera gye tulimu, kubanga embeera gye tulimu terina gwetafuga, terina gwe kitakwatako, buli omu kimukwatako. So issue is balancing. Bwe tuba nga tuli mu demonstration, ekyasinze okuntabula, actually why I'm making this statement is abakulu b'obuwangwa ne bannaddiini okutula ne bakola press statement ne batayogera ku bikolebwa naye ne bayogera ku security yokka. Nindowoozaamu muli nti singa nkwata akayondo nenkawanikira munnaddiini asobola okuŋŋamba Mukama yeebazibwe. Kubanga era bakimanyi nti security yeevuddeko. Inspiration. Ani akwata? What inspires this? Ani azaakwata? Ani azaayiwa enkuŋŋaana ez'abalala? Ati kaakati byenjagala nze by the way ne statement gye nkola si ya Kyagulanyi yokka. I am even telling my friend Bebe Cool and company to stop everything they are doing, because contradiction eri wakati wa Bebe Cool ne Kyagulanyi. That competition should stop. Only It that? is not, yeah. Abantu abadde bakuŋŋaana nga president atambula obala. President abadde kiriya. President abadde kiriya. Kotido tetumanyi lwaki DPC teyadispersinze bantu. President abadde kiriya and he has refused to address crowds. Naye nga bakuŋŋaanye. Okukuŋŋaana kirala. Ati kaakati bwe mukuŋŋaana nenzija nembegoleramu I legitimize your actions. Bwe mukuŋŋaana ne sijja we muze namwe mutegeera nti omusajja kyayogera kiki kituufu. Police lwaki tebadispersinga? Kye tugamba kiri ekintu kimu, abantu nga bo balina okwagala kwabwe. Nze siina muntu gwe nnenya nti lwaki wagenze mu lukuŋŋaana lwa Kyagulanyi, lwaki wagenze mu rally. I am not. Era nkugambye nti embeera gye tulimu buli omu alina interests ze. Ng'omuntu ayagala alabe ku ani agenda omukola ki, omukulembera. Kati nze kyensaba kiri ekintu kimu, nze ayagala omukulembera. The onus is on me to take charge, to take responsibility. And Joel, that is my only parting shot with Kyagulanyi. He has not taken responsibility to take on this, to tell people that bannange, first of all, wadde muzze ye tubaagala muli baki. Bwe muba tetusobola kwewa mabanga tetusobola, message buli omu agifunire waakola ki. Waali nze ye parting shot yange mu bintu bino byonna. Ssenyonyi, ebintu mubibaddemu wakati kwegga buli kimu okirabye bwe kitambudde honestly okuva gye twatandikira up to where we are now. Twogera kati ku bulamu bw'abantu obugenze, twogera ku bintu ebyonooneka, twogera ku political tension ebiseera ebisinga eteetaagisa. Waliwo obunkenke obuyinza okubeerekamu nti tumaze okuba akalulu kati tulinda. Obwo obunkenke si bubi, naye obunkenke obw'okuba nti tomanyi oba enkya wanaabaawo okwegugunga okulala, tomanyi enkya oba candidate gundi banaamukwata baddemu bamukwata oba omulala weva biddemu bitabuke. You know, embeera eyo omuntu wamwe yavuddeyo mu kooti rather mu busibe well and good, n'eki kyekiddako mugenda kukola ki nga opposition okulaba nti mu diffusinga tension yene eri mu ggwanga. Alright, Sebo Mukulu Frank Olusimbi webali kumukyaza olunaku olwaleero era namusaako ku RDC wange wenakawa mayina esimbyewo mu Nakawa West constituency. So ono mukulu abeera RDC wange yalina okumpa obukuumi kansubira ate aba atajja kunkuba miggo n'abalala era namusa ne ku mubaka. Bw'oliba oyisemu ng'akyaliyo muliba mutuula ne kozi n'omubaka atuula mu security meeting olw'olumu. Ojjako nga muyite. Tomanyi oli awo kati kasitoba nga oli owa opposition tebakulaba nga mukulembeze tebakimanyi nti abantu bakuwadde mandate, you must participate in these things. Anyway, kangende ku nsonga Frank kansubire nti naffe tujja kuweebwa omukisa dakiika nga 30 z'owadde RDC. No, it was not 30. Akozesezza eddakiika zibadde zibadde 19 nze dakiika zayogeredde. We started at 5 past. No, we started at 8 past. Away from that hulabalu. Okusookera ddala njagala okusaasira family ezaafiiriddwako abantu baabwe. Kati tubala 50 n'okusoba
abantu bano batemuddwa gavumenti ya mwami Tibuhaburwa Museveni battiddwa mu bukambwe bw'ekitalo. They were killed in cold blood. That's what happened. Nga babalanga ki kuwakanya mwami Museveni kwagala nkyukakyuka. Mwami Tibuhaburwa ne gavumenti ye ne basalawo kati mmwe mujja kuttiwa. Omanyi Frank, these things are interesting. Engeri gy'otwalamu obuyinza bw'obukuuma. Mwami Museveni ne gavumenti ye bakwata emmundu ne bagenda mu nsiko ne batta abantu. They shed blood. That's how they took power. Era engeri gye baabutwala obuyinza bwe babukuuma. It was not the mandate of the people. Mwami Museveni yali mu kalulu 1980 ne bamukuba hands down. Yamuwangula Mbarara North constituency. Sam Kutesa yamukuba bubi nnyo n'agenda mu nsiko nti bamubbye. Natta abantu n'atwala obuyinza. Era kubanga akimanyi mu kuyingirawo teyalina mandate y'abantu, yatta bussi bantu. Era n'okukuuma obuyinza obwo alina kutta abantu, alina kubatemula abalemereko ku mpaka. That's what we saw happened. So tusaasira bannayuganda abatemuddwa gavumenti ya Tibuhaburwa, era tusaasira ne bannaffe abatusiddwako ebisago, abo bayitirivu nnyo. Mulago wa bapooca na biwundu. Tusaasira ne bannaffe abakyali mu makomera basoba mu 5. Waawo tujaguza nti omukulembeze waffe yateereddwa, naye ate tukyalinyiike nti bangi bakyali mabega wa mitayimbwa. Katusuubire nti banaasobola okuvaayo. Waliwo statement ze nalabye zikolebwa General Tumwine eggulo ku TV. Ku pressa gye yakoze. Minister wa security. Omukulu ono yagenze n'agamba nti abantu abamu battiddwa abantu ba People Power ne NUP ababadde balina emmundu. Ninga omukulu ono ali bulungi. Wanya abantu babadde bamusekerera ku social media naki, naye nze saabadde omu ku abo abadduse emisindo okumusekerera, abayanguye musekerera. Ayinza okuba omukulu si bulungi, tatali bulungi. Era namulabye nga mwatu alinga omulwadde nze namusaasidde. Kubanga oli bw'avaayo Minister wa security n'agamba nti abakubi bannayuganda amasasi babadde ba People Power ne NUP. Nakirabye ku NTV ne media houses endala. Nengamba ono omukulu nze sijja musekerera, ayinza okuba nga tali bulungi era gavumenti ye emudduukirire. Bamuyamba, ayinza okuba alina obuzibu obw'ekitalo. Namulabe n'embeera gye yabaddemu nga mwatu alabika tali bulungi. So kati oyo nze sijja namukonda eminga, nyamusaasira era nsabe gavumenti ye bamuyambe, bamutwale bamukebere afune obujjanjabi, ayinza okuba nga tali bulungi. Kubanga minisita okwogera ebigambo ebyo nga buli munnayuganda yalabye ababadde bakuba abantu amasasi n'ababadde muleeya nga balina poliisi be bakukumandinga naki n'abamaje, ye n'avaayo n'agamba nti abo ababadde bakutte emmundu nga bakuba bannayuganda amasasi ba People Power ba NUP. Omuntu oyo basobola nakola debate naye, just kusaba gavumenti ye omukulu bamuyambe bamutwale bamukebera, ayinza okuba nga aliko obuzibu bwe tutamanyi. So ne bannayuganda mwatu tulekera awo n'omusekerera. Omukulu ayinza okuba nga omanyize sitera kwagala kusekerera muntu ayinza okuba nga either mulwadde oba nga aliko obuzibu. Right now sinza confirming nti mulwadde oba alina obuzibu naye akeberebwe ayambibwe. Kuba omuntu okwogera ebintu ng'ebyo ababaddemu civilian clothes yabatabudde n'alowooza bammwe. Simanyi, ndowooza naye kujjako nga talina maaso kubanga babadde batambula n'abapoliisi. Weewaawo tuzze tuwulira ebiragiro ebyenjawulo nti teri muntu yenna kukwata mmundu nga tali mu kyambalo. We've had those orders coming through. Omukulu oyo yabuuziddwa ekibuuzo ekyo era waliwo munnamawulire kyemubuuzizza. N'agamba nti yes, sometimes tactics zikyuka, so kati nga yeekuba endobo. Ate ogambye nti aba NUP ne People Power babadde bakutte emmundu. Lwaki mubuuzizza ekyo ekibuuzo ate ababadde muleeya? N'agamba nti watu security oluusi bwe tutukola nga tekyetagisa kiseera kyonna okubeera ng'oli mu uniform. So ng'olaba atabulatabula ebintu, nze nga nze kyenvudde ngamba omukulu ayinza okuba nga alina obuzibu ayambibwe. Twagala okuvumirira ffe nga NUP abantu abamu abakozesa okwekalakaasa okw'emirembe nga bwe kyabadde ne bakola ebikolobero ebikyamu kubanga bwe babeeramu ate tuze tukyogerako twafuna intelligence nti njagala nkiggumize ddala point esinkinge bulungi kubanga oli ayinza okugamba nti kino kikolobero naye kituufu kirungi kati nze njagala nzigumi ate obuwola abaminisita ayogera ebintu ebitategerekeka so munnaye abantu abamu balina engeri kakati okuvumirira abeetaba
yes nti kati ffe Bukyamu. abantu baffe bali kubanja mukulembeze waabwe bali mu kugamba nti ebigenda maaso bikyamu ebikalakaasa mu mirembe nga bwe mwabirabye naye ati mubeeramu abamu abakola ebikolobero twafuna intelligence tuze tukyogerako nti gavumenti basalawo okufuna abantu bebalimbika nebagamba kati abo basapota ba people power bakole ebikolobero batufaananye obubi batusiiga akasa jakuwa ekyokulabirako twava ekasanga ti nga tugenze okukola consultations of course eyo bazigana ne batusiba Kyagulanyi nze n'abalala twamaleka ennaku 2 nga bagamba akasanga ti mwabadde mugenda kukola mu kisaawe kyobudola twabaganye ne tubasiba n'obasiba olwatu tabwe bati ne tulumba alira kubanga bagambye nti kati wano kiri mu kisaawe singa mubadde mu hoteli tewali baddeyo obuzibu ne tugenda lira twali tunakubeera mu hoteli olwatuuka wali ne bagamba temujja gikola tugamba sokoleke mwatugambye tusobola kukolera mu kisaawe kakati tufunye hoteli n'abantu babale buzibu ki obuliwo ne bagaana tiyagaasa emigo naki ne batugoba biseera bye tewaliwo no covid bano gye beekwasa kati there was no covid that was in January naye point gye mbadde nzirako twagobebwa DPC walira omukulu oyo at the time yaliwo DPC George Obia bamukyusa kati George Obia yali avuga emmotoka ya poliisi Kabangali ng'emabega eriko agayaaye gakanyama bakutte emigo bakutte emiguwa n'ebyuma nga balinga abagenda okuyigga bambadde t-shirt za people power ne taaga people power official nga bali Kabangali ya DPC George Obia era twabiteeka ne ku social media twagenda live Facebook ya honorable page ya honorable Kyagulanyi tulage eggwanga agayaaye DPC gaze nago gambadde t-shirt za people power gakutte emigo emiguwa n'ebyuma byonna nga byalabika kati ng'ayagala bakole fujjo bannamuli bagambe bakoze ne fujjo ba people power kubanga bambadde t-shirt za people power taaga people power n'ebirala so gavumenti ekikola nnyo bano munnaye tebalina buswavu ensonyi bazinaaba maaso olaba bakwata emundu ne baziteeka mu kisenge kya honorable Kyagulanyi emundu amasasi biki ne bagamba bibye ne mwatu abapoliisi abamu si buli mupoliisi nti bambi musiyuufu wampisa nga bano abasse banna Uganda kill them in cold blood n'abajasi naki baagana okusayina bali apoliisi babiri baagana okusayininga charge sheet eyo bagamba nedda twakyekinze room eno ebintu bino tebyabaddemu ne bagaana ne kakati bambi tetumanyi gye bali baba tetumanyi kye babakola but they disappeared off the scene kubanga baagana okuteeka emikono gyabwe kuli mu spirit yemolowooza ne ku mulundi guno without a doubt lino effujjo lye twalabye lyabadde masterminded by government without a doubt nga baagala batusiiga akasa kubanga ffe tuze tukyogera lunywe nti ffe tusigale nga tuli ba mirembe. I kept in touch with bannamawulire nga tuli Nalufenya naki era nga twogera eby'eggwanga ntugamba mukulembeze waffe tumubanje ne mu mirembe. That's our DNA. Omuntu akola ekirala abo bayaaye especially government betutaddemu betulimbikamu. Okay, so tuvumirira abo abakozeseza okwekalakaasa okw'emirembe ate ne bateekamu effujjo batuvumaganye fenga NUP. Twagala okwebaza ba presidential candidates abavuddeyo jo bakoze pressure bavaayo ne bagamba campaign zaffe tugenda zisuspendinga tugenda zikomya for now kubanga tulina munnaffe gwe basibye mu ngeri enkambwe ennyo ate mu bukyamu. So that was a gesture of solidarity era tubeebaza kubanga eno ensonga teyabadde ya Kyagulanyi ya NUP y'Abannayuganda. Kati presidential candidate bona omuyisa bwotyo alina campaign program gyalina okugoberera naye mwe ne mugamba nti tujja muyisanga bwe twagala. So tubeebaza okubanga bavuddeyo in solidarity ne bagamba campaign zaffe katususpending era tulina meeting endala egenda okubeerawo kirungi kati omukulembeze waffe yafulumye tugenda kuba ne meeting nabo tulabe engeri gye tugenda way forward yo egenda kubeera etya kuba waliwo ebifo byemabadde mulina okubeera mu Gomba Lwengo I don't know where else Masaka. Olunaku olwaleero saawa 5 tugenda kuba n'okusaba katusabira bannaffe abatugenzeeko bannayuganda abatiddwa abatemuddwa gavumenti ya Mwami Tibuhaburwa n'abo abatusiddwako ebisago ne bannaffe abakyali emabega mitayimbwa tugenda basabira leero saawa 5 ekamwokya ku ofiisi zaffe. Then tujja kuba ne communication tugenda tambula tutya ekikubaga tituluzize sometime wale ebifo bitutagenzeemu ate nga kirungi ne tufuna obudde ne tutuukayo newankubadde kati obudde bukendedde
ne tujja kuba tucommunicatinga. Waliwo omukulu Anderson RDC byayogeddeko yabadde abuuza wano nti kaakati tugambe poliisi okwekalakaasa ebeere nga teriiwo naki n'ebirala. Said now what kind of question is that? Kubanga nange abayayi be baplantinga kati nga kwa example lira baba plantinga bajje batukoleko obulabe kubanga bajja ku motoka yaffe jinali muneono Buchagulanyi nga bagezaako jimenya bamba t-shirt za people power naki kakati mbanja gala police enkume so si ate ku plantinga gayaye kundusaako bisago. Okay, so police na majje bwe gaba geetagisiza. Claim ya Anderson ya agamba nti mugamba police yeeyisa bubi ekola ebikyamu and what have you. Naga mu mbeera bwetyo bakigezeeko ko police eveewo ate mbadde nnyonnyola police tujagala ebeerewo naye kukuuma abantu si kuba tulugunya si kuba kuba masasi. Mwalabye aba police ng'emundu agikwata n'agitunuza mu bantu bw'ati ngayi nakuba masasi to keep law and order, not to kill people, Anderson, not to murder people. For heaven's sake, mwemuyita ki muli bakatonda nti you can just decide and take somebody's life. Ne bakwate mundu and you were showing it on media too. I saw it on NTV as well. Nakwate mundu n'agitunuza mu bantu. Is that what police is supposed to do? Abantu abakutte ku masimu bangi obedda bichajja ne kaakati bifaananyi bichajja. That's not what police is supposed to do, Anderson yabiraba. Police ebeere kubanga nange agayaye ge muteekawo njagala munkuume kuba kati mwe mugateeka police negateeka bad example ya leader and several others ya kakati bwe mbasiina wa kunkuuma ndi mbulabe ate nkyabajja gamba ababatusizaako obulabe bantu baabwe baadde bambadde t-shirt za people power naki. Police is supposed to be there to keep law and order, so si kutemula bantu as we have been seeing. It should be there, okay, naye for law and order si kutemula abantu, for heaven's sake. That is very problematic. Omukulu ayina ekirala kyayogeddeko Anderson ayogedde agenze n'agamba nti kuba omubuuziza ati sokoleke ne mwayi Museveni abantu bakuŋŋaana nga bamulindiridde mu bungi n'agamba nti ekyenjawulo ekiriwo Museveni ye tatuuka mu abo abantu mbu ye ayita bbali ayita walala n'Ekyagulanyi ye abakuŋŋaanye babeera ku luguudo tabayise naki agenda ggulu abantu bamanyi nti kati ono Buchagulanyi agenda ggulu ne bamulindirira every trading center tabayise tetubayise naye olwokubanga bamuwagala baagala enkyukakyuka ne bavaayo n'abawubira ne yeeyongerayo. Kati Anderson yagambye tekyenyawulo ekiriwo ne Museveni bakuŋŋaana mu bungi naye tayitayo. Kakati nembuuza tava mu motoka tayogera gye bali kakati bali abakuŋŋaanye covid listen nti kati abantu bakuŋŋaanye naye olwokuba Museveni tagenzeeyo mwami Tibuhabura kati covid tejja kubayitamu kyagambye neŋŋamba yiyi kati lwaki bo tebakubibwa why aren't they tear gassed kubanga abantu bano the double standards need to stop semunakuwadde time noyogera respect my time you will have time anti I need to pin you kubanga oyogedde ebintu ebitategeerekeka ogambye nabo baba dispersing because if you're saying Abakyagulanyi tubakubye emiggo tubakubyemu tear gas kubanga bakuŋŋaanye lwaki aba Museveni tebakikola olwokubanga covid akwata opposition aba Museveni tabakwata naye yagambye ati babakuba tear gas naki kubanga Museveni tabagenzeemu basigala bokka naye nga bakuŋŋaanye mu buyitirivu ate of course enkuŋŋaana yaabwe gimanyi babawo obutishaati ne babuwaniriza kubanga abantu bano omwattu baavu tebalina kyakwambala n'50,000 alina gwayogeddeko baby cool yatero kati bamuwa buvunaanyizibwa obwo gaba t-shirt na 50,000 of course abantu bajja kuŋŋaana baavu naki so baze kubanga baagala obuntu obwo munange ne bakuŋŋaana poliisi yebakuuma tejjabba kuba migo tejjabba kuba tiagasi. Anderson agamba nti ensonga lwaki tebabakuba kubanga anti Museveni tabagenzeemu ayise eri bbali kakati bo abakuŋŋaanya abo corona tayinza bakwata abantu bano bakozesa corona as an excuse which does not make sense at all. Tebafa ku bannayuganda mwami Tibuhabura ngenda ne muwulira n'agamba omanyi nze nfaayo nnyo ku bannayuganda saagala mulwale corona bano abalala tebabafaako ne ŋŋamba mwami Tibuhabura olimba lekera okulimba mukulu ku myaka gye egyo nedda manyi ffe twakula tumanyi nti abantu abakulu tebalimba naki n'ebirala naye mwami Tibuhabura n'agenda ku TV n'alimbalimba bannayuganda tafa ku bannayuganda nja kubuulira lwaki singa afa ku corona teyalikiriza ye mukulembeze w'ekibiina kya NRM eggwanga lyonna lyalaba primary za NRM bwe zaali no social distancing no masks no sanitize ate mu kaseera ako jja kujjukira nti corona yali akutte wansi ne waggulu singa kakati embeera yakendeera mulaba n'omuggalo gwakendeera naki naye at that time wakyaliwo obunkenke lockdown yali eased naye cases ziri rampant kati no but the point I'm making is ku kaseera ako nga obunkenke bukyaliwo nnyo kwegamba buli omu ng'ali bulindaala naye ye ekibiina ekikye ne babeera ne primary ze bakuba enkuŋŋaana naki teyabakomako n'omulundi n'ogwo
n'ogumu So ye mukulembeze w'ekibiina so bw'alimba nti bannayuganda abafaako nnyo simanyi tayagala balwale korona aba alimba singa abafaako nnyo teyalikiriza NRM primaries okubeera nga bwe zaali teyalikiriza bagenda ne bagalawo amakanisa n'emizikiti temujja kusinza kubanga bwe mukuŋŋaana obeerewo korona meantime amakyaki maggale abantu tebasobola genda kusaba n'emizikiti abantu tebasobola genda kusaala naye ate nga abakungu be bagenda mu zikyaki ne bakuba zirwale twabiraba Professor Ephraim Kamuti yingira kyaki nakubalwa nejjula tebaze kusaba baze mulwali tujja kukomawo ku point eyo naye omuntu ayinza okubuuza era kati mbuuza mwina ba coordinators aba NUP wano wali saalabyeko effort yaba coordinators bano nga bagezaako okudifusing okukunga abavubuka bano baleme okugenda mu maaso n'okwekalakasa well omuntu musibe era amateeka tugaleka ne gatwala koosi yaago saalabyeko coordinator yenna ate nga nkugambye akakanya bavubuka bano nkugambye nti security ya plan ng'abaffe beekalakasa mu mirembe gavumenti neteekamu agayaayi gakole fujjo sifa abakomandinga kakati poliisi ye bakomandinga abo bakole fujjo batulabisa obubi kakati abo tubalinako buyinza ki fe ekyaffe is to continuously say as we have been saying nti ffe tuli ba mirembe era okwekalakasa kwaffe abantu abaffe bannaye twekalakase mu mirembe omukulembeze waffe tumubanje mu mirembe obukulembeze ffe twagala butwala mu mirembe mwate tulinga bamwamiti bwabulwa bakwata mundu kutta abantu ekyo kyo kituufu kyaliwo okay ne bayiwa omusaayi twagala enkyukakyuka ebeerewo naye nga ya mirembe tetwagalanga buli enkyukakyuka okubeerawo ng'abantu battibwa omusaayi guyiika lwaki we can have peaceful change that's what we are about that's our DNA mukulu Nsereko comments zo ku bigenda mu maaso tension eziri mu kalulu nze ndowooza ekizibu ky'abaddugavu bwerabize abaddugavu n'ensonga bbiri ezitusumbuwa kkiriza obagana ebbanga lye tunaamala nga okwerabira kyekimu ku bikulembera mu kutegeera kwaffe n'okufumiitiriza tujja kuba n'obuzibu bungi ng'ekyo kiri kwabo bamusajja mukulu abatukulembera be bakozesa okubayambako mu kukulembera ne be bakulembera mwaka gwa 1980 ebimu ku byatwala Mwami Museveni mu nsiko si nti tewaaliwo kkooti era yateekayo n'omusango naye yagamba nti akalulu nagenda okulaba nga tusobola kawangula mu mbeera eyaliwo kibi nnyo nti abakulembeze ba Africa tebeekuba mu kifuba ekigambo ligasa ekyo simanyi oba lwaki tebaagala kiwulirako nnyo naddala ensi zonna abazungu ze baalwawo okuvaamu amawanga gonna mu Africa omuzungu ge yalwawo okuvaamu enkyukakyuka ebawunyira ziizi naye nga buli mukulembeze wa Africa baba bakamukwasa ku ttooke abasuubiza abantu nga bw'agenda okulita naye nga kizibu okukissa mu nkola kale tulibeerabize nnyo click after click bwetuula mu ntebe bino byesooka okukola kukwasa magye ng'olukomero olunakuuma kiriiki eyo ebeekutta obuvunaanyizibwa oba obukulembeze ekyokubiri gakozesa mu koopuresinga abo ababa banoonya obukulembeze singa abaddugavu tukiyiga nti elections is the only way different people with different ideas come together okunoonya obuyinza through a competition nga bwe muyingira mu kisaawe ky'omupiira nga product gye batunda nga mwenna buli omu ono atunze nti nze ndi wavire omulala wa express bw'ogunkuba nga twawukana kyova olaba nti era mwalimu omuddugavu teyategeeranga kigambo competition amayinja ne gakaaba ne beeyuza esaati mu bisaawe gundi tateebye gundi eyise bweru no progress eyo okumanya nti kino kisaawe kya birowoozo ebyange bye bino ebyono bye bino kkiriza obagaana ne bw'onojjako Nsereko n'oleeta Walusimbi ng'eyo mentality tagiyina nti mentality endeese mu buyinza si kulwana nnyo kweremezaamu na kwenywerezaamu wabula buweereza omuddugavu bw'ali kiyiga nti okuwa obuyinza oli aba akutiise mugugu nga bwe tunaaga nti
awo nno wabweru wabaddewo kasasiro nti twerondemu wano ani amwetikka era ogenda okuyita oti amannya nti buli omu aggyewo erinnya aggyeyo erinnya Walusimbi ng'aganze mbadde nnyina omwana mu ddwaliro omulala nga wa reason ndala ngezeseza ku ggwe waba tojja kunyiiga kitegeera naye obwo kati kye bayita obuweereza naye singa oga nti akasasiro ali wali nti wakutunda buli muddugavu ajjayo erinnya wakutunda nti agenda omujjayo amufunamu $2,000,000 Walusimbi olwo talwaza omukono awanikirawo nagamba nesowoddeyo kasasiro ono nja kumwetikka buli kye twafuula kyova olaba nti eri mu bazungu gavumenti ya Italy ndowooza bakaba ne gavumenti 18 ndowooza myaka 4 lwa nsonga buweereza bakubuuza nti twagikukwasizaamu wakoze eki olinga gansavinze emyezi 6 ekintu kyammwe kiki Italy gavumenti ezitowa okusinga gwagituddemu bwe kina okuba naye kati ffe wano oli atunulira privileges zaavaamu bw'ofuuka omukulembeze w'eggwanga bakuliisa abaana basoma abazzukulu babakuuma obeera okwata sente gwomanyi nti bajeti ya donation eya pulezidenti owa Uganda esinga eya pulezidenti wa America za donatinga ng'omuntu ye gavumenti ya Africa buba bwakabaka era bapulezidenti ba Africa abamu bakirabanga obufuzi bw'ensikirano nti ono bw'alita omwana wange alikwata ate tebaba na nsonyi nti osanga nti Mugabe bwe yali akikutte nga mukyala weno yakiwalakata bwe kijja mu Uganda tekyawukanako nnyo Equatorial Guinea ensonyi kwegamba n'ensonyi ne ziggwawo nti luli walabanga n'ogira nti bwe mba nzaali mu kino munda n'abalala katubawe ku mukisa kakati embeera eyo yonna yereetedde bino bye mulabawo si kipya abantu okuttibwa mu kalulu 34 battibwa mu 2016 kash kwekalakaasa nga akalulu kawedde abalala ne beesiba enjegere n'ebirala abaasibwa abamu baakavaayo nga bakomawo vubuka balinga waawe wakiseka abamu baakamala okusaavinga taamuzi zaabwe mu 2001 abantu baafa 58 kano akakatandika paka we tutuuse wano batandikidde ku 5 kakati omuddugavu yenna ali eyo ne munnayuganda teri agenda kununula mu ngeri ng'eyo kubanga bo bano bali redde okukuba okutta okusigaza obuyinza nga beekwese mu kigambo ekigamba nti wabadde okola ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka kamera lwaki weeziri bwagula kamera kyali kitegeeza osobola okutulasinga omuntu yenna eyamenya amateeka poliisi yandibadde ne kyana eyaayo ng'oledde etulaga buli eyamenya etteeka nti bassebo ne bannyabo mutuyambeko okunoonya feesi zino ze mulaba wammanga wuuno yabadde asolooza bano kijjewo kireimu ya Bwanasenyonyi jaga nti mmwe mwabataddewo hakati mubanoonye eggwanga kiryetaaga era nze njagala kubeera categorically clear ku nsonga eno omuntu yenna yeetabye mu kumenya amateeka okubba okwambula abantu okuba abantu okuwooza abantu ssente akwatibwe embagirawo asaavinga ekibonerezo nga kikakali nnyo eyakutte ekipiira n'ayokya oluguudo kino kyo nkiddamu kubanga oluguudo lulwakoze ensobi ki kyova olaba kati omusango ogukyaliyo kagube mu bazungu ogukyakusibya emyaka egiwerako uprooting the railway ne bw'oba bakutenda kwekalakaasa kwata ku railway line yaabwe its their lifeline ogenda okwate ku line everanda ne paka Newcastle gya uprooting nti wanyize nnyo you can express your dissatisfaction nga toyasizza ddirisa lya muntu abaana bakoze eggaali nga batwala butwazi masimu g'abantu ono gwotwala naye ayagala enkyukakyuka kakati abo bwe baba bakwatibbwako awo be balina okugenda bayasa amayinja bazimbe enguudo n'ebifaananako bwe bityo mu sipiriti y'emu
buli mu poliisi yakozeseza live bullet ateekwa kukyajingibwa teriiwo shortcut byaga nti ojja kulabirira family zaabwe mada in the worst scenario omugulu gwabadde target ekuba mu mutwe eyinza okumisinga okugulu baba okuba omuntu amagulu abeera demobilized immediately. Unfortunately bangi abafudde tufunya amawulire tebabadde na mukwekalakasa kubanga kiriki y'abano kubanga okwekalakasa is good, protesting is good, rioting is wrong. Byawukana ebintu bibiri. Riota ye muntu ayonoona, omwekalakasi ye muntu atunyiize n'ekipande kye wali. Yes, ne kati bw'olaba omuntu ng'aleeta emmotoka n'ayiwawo ebiyinja n'akola kyoyo mwonoonyi. We can riot, we can demonstrate mu bungi bwaffe ne tugaa nti enkya tulumbe tulya. Nze nalabyeko kye baakoze Nalufenya, that's amazing. Tule mu kuba abantu 8 mulekerewo abalala ow'emmotoka waayita temumukuba mumusiibule baayi onaatwegattako ne tukwata mmoloka ya muntu ojaase kubanga oyo akola ekyo ate aba akyayisa omuntu ayagala okwegatta ku nkyukakyuka okuddira omukyala ne mumwambula shaliya kakati enkyomugambo otya nti nonda yene enkyukakyuka gye njagala. So abo okujjako nga poliisi ebajjeeyo naffe tujja kkanya n'abagamba ekigambo ekigaa nti be babasuddemu boonoone. Bwe muba si mmwe mwabasuddemu twasasula miliyoni za dola ezisukka mu 2 mugule kamera tuleetera abantu abo ffe mubagambe nti poliisi abantu ba bulijjo butuyambeko okunoonya abantu bano. Abantu babamanyi era abantu bajja bapurezentinga. Kati awo tuli ku riots ezabaddewo naye mu Afrika wonna wano omusajja w'e Nigeria ya 5 mwaba mubana boogera boogezi nti police brutality. Omuddugavu tategeera nti omuntu okujjayo eddoboozi lye n'agamba no nayo right ye. Wabula abantu baffe tusomese basomese nti mu kwekyanga bwe mulabamu omuntu ayonoona mwe muba mu mubaka oyo mwonoonyi mumwejjemu. Yes, wano mu kwegugunga bwe mulabawo aleese ekisabba mweke nnyini mu mukabe mugambe ssebo tojja kwonoona bwekalakaasa kwaffe gw'oli mwonoonyi. Toyinza kuddira n'okwata n'okuba refugee nti omusajja Musumaali yanoonya bubudamu wano. Lwaki omukuba empi? Kubanga naffe tulina bannyinaffe abanoonya obubudamu mu nsi endala. Navumirira wano aba South Africa okuba abantu baffe kubanga twababudamya wano ekiseera kiwanvu nnyo. Kakati ffe tetusobola kukola kyekimu ezo xenophobic attacks during demonstrations. Tufuge obusungu bwaffe. Bwanga waliwo gwe bakutte ne bwabanze muli baddembe okwekyanga naye temwonoona tobba ekintu ky'omulala yenna ojja nze Nsereko ojja kunkyayisa omulala. Baga abantu bansereko bwe banyiiga bafaanana bwe bati kakati nze mbibeereddemu wa gwe basabye ssente. Temupromotinga kintu kyonna kyawula bantu mu mawanga. Amawanga gonna gekyaye enkola eriwo. Tokuba muntu kuba Munyankole, tokuba muntu kuba Munyarwanda, tokuba muntu kuba Mukiga, tokuba muntu kuba Muteeso, tokuba muntu kuba Mulugwala. No, naye akyaye embeera eriwo. Eddwaliro lyogendamu nga temuliimu ddagala eddwaliro lyakola ki? Omwana we bamusabye registration n'owuwo bamusabye eki? Registration. Kino Abaganda kye bayita ekiri atabaala neyasigadde waka kijja kukola kimulya. N'olwekyo nze mu byonna okuddayo wali ku root cause M7 kino ekizimba ye yakituusa wano twali mu parliament. Bwana wa Lusimbi ne tugaa gavumenti eno bwe batenneeteekateeka eyongezeeyo okulonda. Era bambi Honorable Kyagulanyi naye yasituka n'ajja n'aganze ndina candidate. Bwe muba mulaba nti mwagala ebintu ebiri scientific mubyongereyo. President w'eggwanga lino n'atuula ku TV mu interview yamuweebwa ndowooza omu ku mikutu gy'awana Gwen BS n'agamba nti korona bw'aba akyaliwo ng'afaanana bw'ati omukulembeze yenna ategeka akalulu aba musiru. Kiddemu nakiwulira.
ye kennyini. Kakati naye pulezidenti waffe naawe otusobera wagamba abakulembeze abasinga okulwawo be baleeta obuzibu mu mawanga. Gwe kennyini munnaffe kyokoze gy'oli abalamu n'ogamba omusirikale yenna akuba omuntu olw'okuba yeekalakaasizza nga twakava mu bantu okwekalakaasa olwa covid n'oga why do you kill, why do you beat, n'omukompeyalinga kasolo kesaagala kwogerako ndi musajja musiraamu. Tetunnavaawo wennyini tukube koona gwe kennyini n'ogamba faazi longazi covid akyali mu nsi ng'abantu basobola okufa, abantu bonna ne basiima ekigambo ekyo. Oba mukulembeze gwe kennyini wamugeraageranya n'omugaa nti aba omukulembeze atakola ki, alina ekimubulako asobola okutegeka akaki. Ndowooza wali ogakulembera electoral commission DC wo waali bwe tuva kuno nga mukuba eddoboozi eri njakubuuza DC mukwano gwange Anderson tusamba ffenna omupiira simwira covid yaggwawo ba DC baadiba onarasisi sebo wamaanyi muteeka ku DC oli sebo RCC covid yaggwawo bakyaliwo wali. Kakati munnange society bwe beefuna mixed signal ezifaananako bwe zityo gwotutuusizza wano akalulu kalinga muziki bwe bakuba wano endongo ekikusitula tokitegeera kuzina n'akalulu laale bwetandika abantu bayaayaanira gwe bakola ki gwe baagala. Ate tewabaawo akulimba okugjako omukulembeze waffe okwekozaamu obwekoza abantu bwe bajja gy'oli ffe tetulinga gwe munnange oyina baddiisi b'osindika oyina baani ffe weesitukira wekka kubanga omusajja ne ba presidential candidate temwabawa chance kugenda mu consultations. Kakati omuntu ayagala bamulabeko ku face nti nze gwe mugenda okulonda nzaani nze wuuyo ye bw'asitukayo bw'ati tabagamba nti mungoberere. Bwe bamugoberera eri laavu. Kakati mulaavu eri ate n'ojja oyolekezaamu bias. Twali wano naawe ne tukyogerako Saturday ewedde nti bias eno eyaba munnaffe bebekulu okubanga batambuza ebivulu nga bo munnaye basiisiriza basiisirize naye ate ono buli gyayita abantu ne bamuyaayaanira embooko neeseka tiya gaasi n'akaaba bano babasindise. Musajja wattu ne Katumba bamukwatidde kapukyolwa ne bamusamba okugwa. Kati Katumba osamba waaki musajja wattu musajja wattu alina kamukalakaasa bamukuŋŋaaniddeko bakaabana abatunda emmumbwa abasebo ne banyabo emmumbwa ewonya gundi. Yes kyasobola mukalawumuke musajja wattu masikini wa Mungu n'abasirikale be. Olaba n'abasirikale be baavudde mu mbeera ne musajja osamba otya omusajja bw'oti. Kakati munsi gy'osobola okusamba omuntu avuganya ku bwa pulezidenti onooba otya assurance musiga nsimbi nti gwe jangu osigewo ensimbi zo ojja zizzaayo nga ziri bulungi. N'olwekyo abakulembeze ba Africa balinga bali be twasomako ba restored Bourbons. They learned nothing, forgot nothing. Basebe ne banya abampuliriza waaliwo obwakabaka obwalinga mu Bufalansa okwekalakaasa ne kujjawo mu mwaka gwa 1789 ne kubujjawo mu 1803 ne bukomawo. Bwe bukomawo under Charles X ne ba Louis Philippe bakolera ddala bye bimu nga Louis XVI bye yali yakola. Tuli mu European history. Awo wajja ekibuuzo oba balina kye baayiga oba tewaaliwo kye baayiga ng'olumu bagamba nti omwenge omukadde old wine in new bottles, omwenge omukadde ogupakiddwa mu cupa empya. Omwogezi omwe omutulukaayi agamba nti lwali lumu waliwo ekibira kinene ne kigenda ng'emiti gigenda gikiggwamu naye ng'obukulembeze obwaliwo waliwo wakati obukulembeze w'omuti n'obukulembeze bw'embazzi. Emiti mu kibira ne gisalawo gironde embazzi olw'okuba yaliko ekiyini ekyakolebwa muti. Kumbe eri emaaso embazzi yennyini yekola ekinene okusaanyaawo ekibira. Kyenjagala okugaba bannayuganda ti si nti buli abafaanana ddala nga mmwe muli miti mu kibira nagwo muti. Eyinza okuba embazzi ng'eriko ekyuma wansi
nga missoni yaayo kusaanyaawo kibira oba kusaanyaawo mmwe. Buli omu asalewo ani gwayagala okwasosietinga naye puroguramu ye, ani gwosobola okuteresa ekirayiro kyo nolowooza nti kinaakuumibwa. Yeno ye biggest challenge gyetulina at the moment. Sebo nga mpunzika njagala okutegeeza bannayuganda nti okwekalakaasa ddembe, okwonoona bumenyi bw'amateeka. Nze bwoddira n'okwata omwana eyabadde alina gy'ava oba omukyala musomesa n'omukuba oluyi oba ovudde mu kwekalakaasa oba mwonoonyi. Wabula poliisi twayonoona sente z'omusolo ne tugula kamera. Tubabanje eki? Buli yabbye abantu, buli yakutte omuntu, buli yakubye omuntu, yayokyeza ekintu, buli yabbye edduuka. In the same spirit, abasirikale abaakubye abantu balaze omusirikale eyakubye esasaati mu ddirisa omukyala ng'alikodinga bulikodinzi. Simanyi obo yabadde mwekalakaasi oba yabadde amuthreateninga. Eyo attempted murder. Omusirikale eyakubye abantu ababadde bafubutuka mu akeedi ngaddira wayitawo abakyala n'akuba omusajja, ne wayitawo abakyala n'akuba omusajja. Teri gwogenda kuba aleke kuddiza. Omusirikale talina right ekuba muntu. Bawanise emikono batambula bagenda okuba waaki ku ddakiika 5 ali ku NTV eziyiseeko. Katufune ebirango bino mangu nnyo tugambe ebigambo ebirala. Tovaako. Kale tukomewo ku mpewo. Webale nnyo okubeerako ku NTV programu ebigambo tebitta. Twogera ku nsonga eno ey'obukambwe ya election violence, okutwalira awamu ebintu mu birabye tebibadde birungi wiiki eno. Toyinza kugamba nti wiiki eno ewedde bulungi nga waliwo ennyumba kati mwe bali okukungubagira abantu ze tutannaba na kumanya bameka. Ebimu biraga 40, balala bagamba abantu abasoba 50. That is bad. Kibi nnyo era embeera bwetyo terina kubeera mu ggwanga lino. Akalulu tuzze twogera wano nti kalema okutwawula. It is a market of ideas mu kiseera kino. Bantu balina kutunda birowoozo tubiwulire. Naye nga ekibuuzo era kyenja okubuuza bendi nabo wano mu studio era tuzze tukibuuza nti bannabyabufuzi akakiiko k'ebyokulonda n'ab'ebyokwerinda muyinza kukola kikati okubanga mumalawo embeera eno ereeta obunkenke. Abantu baweereza ebirowoozo bijja bingi ku WhatsApp, mbiraba ne ku Twitter kwemuli hashtag njiraba ebigambo tebitta mugitambuza. Tuyinza okulabayo nga baabo n'agamba mwebale kuweereza yekakoza Vianney. Lowooza ensi yeetaaga ssaala kubanga ebigenda mu maaso bitiisa nnyo. Yes, tusabe naye nga tulina ne kye tukolawo. Gwe okolawo ki okulaba nti election violence tebeerawo? Hello Frank and the panelists. Masaya Geoffrey Wabuteya. What I can only say is that I will only join a strike if I see any of the politicians' family members, i.e. his wife and kids also striking. If not I am kifunzizza. Kale kisaanidde ab'opposition batuule wansi bafuneyo omuntu omu yesimbe ku Museveni, naye ndi mwennyamivu. Museveni tasobola kuta ntebe mu mirembe. Yani Japheth Wandera ali mukono. Jo nalabe basimbyewo ku kya president nga balina kye basiinyaako mu buufu obwo. Tetumanyi banaatubuulira bayinza ddala okukisalawo resi ne bagirekamu omuntu omu. Odong Shadrack webale naawe oli mukono. Stop playing games. NUP condemned the hooliganism and inciting violence while government forces used excessive force and fired live bullets at innocent Ugandans, killing more than 40 in the name of saving lives from COVID-19. Mwebale Dingiro James mwami bulala buli kintu wakirabye. Kazaala bulwa ava ku busosoze. Bwe muteekawo nga mutambuza eggwanga naddala kuba oludda oluvuganya ekigenda nga kisensera abantu. Dingiro aliwo Kalisi. Omubaka Nsereko bakwebazizza, but the NUP question is still unanswered.
jangu tuteese. Mr. Anderson is focusing on Mr. Anderson is focusing on minors, and we are used to this. The scenes on TV and all over were heart-wrenching and depict that Ugandans are tired of this tyrant regime. Muteekeko amannya ate owandiika ofunze bw'owandiika ebingi. Thank you for the show. Experienced a bad week, but I was concerned and I'm worried that on Thursday Papa was at Kitintale with armed men. Saamulaba siyinza kukijulira. Leeta y'abalala nga babiri. Remind Bulola that the president said it won't kagambo kambikidde, it won't be, it would be stupid to hold an election if by July the vaccine had not been found. Then we had not registered a death. While Kyagulanyi does not mobilize people to gather around him, Museveni has not altered his statement. Who is to be blamed for the failure to protect Ugandans? Ssentumbo Yasini Munnagomba batulabira Kanoni Mpenja n'awalala yonna eyo gye muli. Mulindwa Julius Ekyengera weebale abuuza Mwami Anderson ekitta abantu ekyabadde wani akivunaanyizibwako ekirala. Nzijukiza ssebo nkujjukiza. Don't compare Kyagulanyi to Bebe Cool. Mugambe tetukyalina Bobi Wine versus Bebe Cool. It is Kyagulanyi versus Tibwabulwa. Bonna babakuba tear gas kyenkanyi. Bagombulula aba NRM nga babadde Kotido. Sadiki mu Kisenyi, Kampala, thanks to Uganda Police for helping us in Kisenyi. All the street kids turned into thugs. NUP supporters turned the enemies into everyone. Kale no, Anderson abantu bagize nnyo bakuweereza bingi. Aleme kututiisatiisa ffenna tukkirize it has been a leadership failure. Stop focusing on symptoms, focus on the root cause. Tugira tukomaawo tujja kwongerako mu maaso eyo. Waliwo ne bannaffe abali Yumbe olwaleero mu FDC Patrick Amuriat agenda kubeerayo gy'abadde Kajuman ne Moyo ndowooza. So mu Yumba awo tujja kulaba bajumakiri ayinza otubuulira embeera bweri. Mwami Museveni mu NRM ali mu bitundu by'Etteso. Herbert Ziwali mu kweteekateeka. Twagala kulaba oba Musoroti awo waali tunaasobola okumufunanga program tennaba kuggwa. Wabadde olina reaction gy'oyagala okukola ku nsonga Ssenyonyi ze yaleese mu ddiiro? Manyi Ssenyonyi yamanyira kusoma bye bamuwadde. Engeri gy'ata participatinga mu kugeneratinga content. Kati bwe nabadde njogera wano nabadde ngamba nti abantu ate ne Honorable Sereka akyogeddeko. Saawa zino toyina bw'oyinza kugaana muntu kukuŋŋaana. Ebirala biri secondary ebyokulowooza ku bulamu nakinaki. Naye nagambye nti it's time we give leadership to everyone who believes in us. Twali tutandika olutalo era kyenjagala n'okujjako. Bw'oba oyagala Museveni ateekateeka akalulu ate nga toyagala akuwe magezi, kitegeeza nti nno waliwo obuzibu. Honorable Nsereka akimanyi kuba ye munnamateeka. Oyongezayo otya akalulu? Naddala nga tuli mu season eya transition, because this term oba twagala oba totwagala we must go into another term of leadership by law, by constitution. Ekyo si kya declaration, tekyetaaga na kulootaako, tekyetaaga na kukolaki. But COVID tulina okukkiriza nti it's a reality. Toyinza bw'omudikiraringa mu emergencies zosobola okuwa period obeera unfair, because tomanyi nti COVID agwawo mu myezi 2 oba 5 oba 6 oba mwaka. So tosobola kugamba nti ojja creating a vacuum other than saying nti osobola okuteekawo means. Awo bootunuulidde ends mu mateeka bakkirizaayo emyezi giri 6. Anti kaakati COVID buli omu gy'oyinza okwongezaayo akalulu. Yatandika mu January mu mawanga agamu okutuuka okuggalawo mu Gwokusatu.
people thought by summer Anaba covid ajja kuba akendedde n'ebintu bidde mu nnomo, but we see tugenda mu mwaka mulamba, amawanga gagenda mu fresh lockdown. Kakati osobola okushatinga up noteekawo vacuum for how long, oyongezaayo for how long, but still wano still nga nja kukaatiriza ekya president kyeyagamba ekintu kyonna eba embeera yonna teri mbeera esobola kujja nga tolina kyakkola. Bwe tuba tugambye nti tusobola okukendeeza ku satisfactions zaffe, Honorable Nsereko bulijjo obadde okubalaale mu kisenyi, olwali tujja kusobola kubalaale naye gitamuzine gino emitendera, nga emitendera egyo ne bwogiyitamu weeru giyina be ginyigiriza. I am one of those who agree totally that this election ne situation gye tulimu favoringa only incumbents, kuba incumbent ne bw'atagende kubalaale abantu bamulabye ku ballot. Nsereko teri atamumanyi as of today because he's serving his second term, he's aspiring for a third term. Naye waliwo ajja omupya nga ne bw'omulaba ku face, waliwo omuntu akulaba ku TV n'akutegeera, naye waliwo omuntu gwakusanga mu kifaananyi kyogamba ono ye gundi lwakuba takulabangako bw'olabika mu print. Bw'olabika wano oyinza okwekanga nga si bw'olabika mu kamera. Ffe tulina abantu bangi bw'osanga nga tumutegedde ne mu kamera alabika bulala but physically alabika buki. So this election ne environment gye tulimu tukiriziganya nti tetulina kyakikolera. We must move forward. So if we are to move forward, ate n'ekirala nti challenge eriwo erimu, singa obulwadde buno bubadde bulinga kisipi, tikisipi ajja kujja akukube enkyogendo ojjanjabe oba ofunebbwa, but isi kino kitwala bulamu, tewali second chance. Kati tulina kikolera ki bwe baba nga waliwo window gy'osobola okukozesa ne musigala nga mugenda mu maaso. Bano bintu bingi bye tuze tuyitamu because of precaution, having precautions. Kakati obutale babugudde, tosobola kuggala katale myaka 5 abantu bagende ate kati batandika okufa enjala nga tebalina source of livelihood. Naye kakati oli agamba otooti ebyobufuzi campaign nate n'obutale n'obuta. Kakati lwaki watadde akatale n'oteeka restrictions ku byana byabufuzi? Omuntu ajja mu katale teri kireeresa abeera mu katale. Wooviire ewaka n'okwata sente n'oteeka tugundiyo lisite y'ebyogenda okugula n'ova n'owirinya transport, kitegeeza weetegese ne gy'olaga omanyi ky'ogenda okukola, which is a different case. Nga Honorable bwe yagambye ebyobufuzi music, bw'okuba omuziki osanga omusajja waliwo abakuba omuziki nga ne bw'aba mu bbaala ne bw'aba tatamidde omusanga yoredde ali yakulikyamukutedda. So issue gye tulina okukkiriza, the reality by the way is not whether we should have an election, because we shall have it anyway. 2 is whether we should continue living in the old normal. Bwe tubadde tutambula, bw'obanga okyakkiriza nti masiki entaasa, kitegeeza osubscribinga to the school of thought nti covid yatta. Bw'obanga okyasobola okuyingira mu kizimbe n'otalwana lwaki bakusanitizinga, kitegeeza okkiriza nti no, there is a need for me to sanitize. So bwe tubanga tukkiriza nti tusobola okutekinga responsibility of our lives, neneefaako nembustinga immunity, nenyambala mask mu public, nensanitizinga, nenkola kino, this same thing kyetwewadde kyetulina okuwa n'ensi, kyetulina okuwa n'abo, kubanga obulamu bwa munnabyabufuzi tebuba bulamu bwe yekka. It's a public life. Nti buli omu akutunuulira ng'alina byakusuubiramu, nga bwakusuubiramu okuteesa obulungi, nga bwakutusuubiramu nti ojja mukiikirira, nga bwakusuubiramu nti osobola omuwa enkyukakyuka gy'oyagala. In the same way olina okumuwa ekyo kye yeetaaga, si gwe kubeera receptive ng'oli consumer ne toli contributor, which has become a norm of politicians. Nti bo bakonsuminga, naye when time comes nti balina okucontributinga, nga kyalina okucontributinga oba oli awo kirina engeri gye kiyinza okuzibirizaamu eriiso ly'oli, agamba
kanaggweramu eyo. And kino kyokka si kyabannabyabufuzi byokka ne bannaddiini ne bana bakulu baffe ab'obuwangwa ate bo bankizo nnyo. So sijja kutuula wano and saagala na kusoundinga bells of hopelessness olw'ensonga nti saagala kugamba muntu nti the fact is bwe mbanze bwe neeyisa bwe njagala weeyise. Nja kuwa ekyokulabira nga nsembayo ku kino nga maliriza. Bwe twabadde mu garaji eggulu twabagambye nti eno bwe mugifudde enkambi bwe mwagala okusinziira okukuba ebweru tugenda kusaanyaawo enkambi. In no minute omusajja n'anziza ebbali n'aŋŋamba Alasisi omuvubuka oli omulaba n'oli omulala agenze omulala tannatuuka baabadde aba be baayokyezza ekkubo ebipiira baabijjaawo bali be bakuba amayinja. Kingeza ku Honorable kyabadde agamba nti bwe muba anti kati wulira onaawolereza eyabaddewo agamba ate kati omubuuzi obukakafu. You should take responsibility as a leader. You can't be a leader who is careless. Okay, you were first wait. No, Sereko kyabadde agamba nti bwe mubanga mummwe waliwo ababeera embiseemu abakola ebikyamu nga muli ku kituufu muboogere. And this is what is going to cure. Ekirala ekkubo is a public good. Is a public good nti akwata ku kkubo lino buli omu yandibadde akwatibwako kubanga bano bennyini be bagenda okuvaamu bannange amakubo gajjudde potholes bannange gundi same people be bagenda okukeera enkya nti amakubo ga Uganda ebifaananyi byebimu bye baayokeza ebifaananyi bimu bye bagenda okukwata look at this shit hole we are in. So the whole issue is togenda kukulembera nsi nga tosobola kukondeninga bantu bo kubagamba kikyamu nti kino kikyamu. And this has been nono wound. Ono ayogera bwati olw'ensonga the same people agamba are you sure because abantu benjogerako be bakampeyingi agenti be tokiinaako bujulizi olaba amala gwogera bano abaana siwolereza mbuuza abavubuka be wabadde ogamba abantu bangi bwatu bali makomera nga tebalina misango. Kyetugamba kino kyenkugamba si bantu bange era nengezaako okulaga how the population is sanitizing itself. But I think ezo kamera ze mwateekako kamera kyembadde nzirako kamera ziyina advantage ne disadvantage. Kamera eri static nti bw'oba toli mugundi yaayo mulenzi yaayo ng'oli bbali. Ekyokubiri bwe mbanze nyambadde mask, I have been to public places nga nyambadde mask oli n'atantegeera lwaki nti yamanyi nti nsereko okumulaba either ninamulaba bwenyi oba nina kumulaba luba okumwawula ku balala. Bwe nzija mu public nga nebisse the mask will not go ahead to unmask me. ababadde bakuma ebipiira omuntu ono kwabadde kalina masiki okusobola okukkiriza Justin Goodface wakino nakiteekako ku floor ya parliament. Kyennyini kye nabaga nti first olw'obulyako buli mu bantu abamu n'obutayagala mazima you failed to do the following: okugula kamera ezirina night vision ne face recognition. Face recognition features kasita nkutandikira ku maaso ejjayo ekifaananyi ky'omu ne tubabuuza biometrics z'abantu ze mwakapturinga ziddawa national ID ziragawa. Thirdly, kamera ziri placed in such a way, beat the fact ng'olese n'oyo old technology kiri ky'ogambye nti X yavudde mu garage najja wano kuba kati yo corroborating evidence nti Lubega yaŋŋambye nti Samwiri ne Kabengwa ne Dennis be baakoze kino. Kakati nze ekintuuza ku kamera kiri second kwe kulaba just a second nti Lubega yavudde kubona akubuuza bwino nti Lubega yavudde wano nayo kyekipiira that continuous movement nga nzirayo ku kamera eyo wiiki emu
Lubega abadde ajja atya ayambala masiki ki nti yono asobola okubeera corroborated kino then ng'oleeta identification parade nga bayimirira afiitinga mu kifaananyi kino mu buwanvu bwe yono kino kyekino ekyo kye bayita si kyekivaako okutuma ebitongole mbadde njagala okwogerako leka Anderson amaliriza omuddemu. The advantage yeno bwe tugenda eruzira on the second day waliwo stage 6 wabaawo washing baby for stage 7 ne ku stage 7 ne batugamba nti afande abantu abakoze ebintu ebyo si baffe bazze buzina na bigundi nga badropinga bwe bwokya nga bwe bakola ki bwe bweyongerayo ne mbabuuza nti mukakasa nti ye babadde batya babadde ku boda 3 waliwo esuula waliwo n'abakuma ne beeyongerayo koffe kale neŋŋamba DPC nengenda mugamba genda mu Kavena room let's retrieve this of which it was true nti boda gye twakapitalinze mu kamera ku stage 7 bw'ojjayo no tracing okuva ku moves oziraba nga ziri meka nga ziri 3 era ne wano we zaasoose okubiyiwa mu kamera ng'era zikola ki zikulaga kitegeeza nti the root of this is much deeper than we think. Walabye akamotoka akabadde katambuza emipiira bo badropinga ne keeyongerayo ne kaleeta ne kadropinga ne keeyongerayo kakati ne Ssennyonyi aka NRM wakalabye akamotoka akasaabadde abantu babadde bakagoba kakati naye namuvumye mu ssiru obeera otya mu riot ez'ekikabu ekityo ng'oli branded kati advantage Ssennyonyi kyatamanyi and he's trying to own a responsibility he shouldn't. Nti oli ayinza okukozesa embeera okuyisaamu ekintu nga temukimanyi era nenkivumirira the start of the show nga temukimanyi naye ng'oli akoleramu okitegeera kati olw'okuba oli akoleramu gweoyinza okulowooza nti this is part of the other side nange nendowooza this is part of you but in actual sense olw'okuba teri ayagala kuwuninga what exactly happened. This is where we should be doing for. Kyetwakusabye nti prove beyond mbadde ngenda okwogerako wano omukulu ono bring the footage just a second mulete footage ezo ogambe nti Lubega gwe twakutte oba Nsereko gwe twakutte mumulaba wano uuna ajjayo ekipiira uuna akola the public will have confidence in you. Sometimes it's because you are going to wait for amawulire but this has been done and most people kati ng'omuvubuka eyakuba omusirikale ennyonga he's traced in different areas he's arrested omusajja ababadde basupplying ebipiira they are arrested kyoga muyinza okiwa TV negano based on what anti nakugambye TV egenda kuwa eddakiika 2 ekinene ennyo tegenda kuwa documentary gano mawulire mubirete mbiwe Frank mulabo batanditeeke leta aba droppings ebipiira documentary ya abikusabye Frank agambye birete olabye obate bali esobola okulaga nti ono yegundi this is Maliriza Anderson discussion yes whereby we are trying to raise and I don't think you are trying to castigate me. No, we are not. We are only saying. So we are putting across ideas. We are trying to think louder so that actually where I have not captured something, I can capture it from you. Hey, that TV is Mwami Bolore, just a second. Atuyambe chimu. Alete ng'atugamba olw'okwagala okukwasisa amateeka wana Bebekulu ne banne si mwoyo mubi Bebekulu mukwano gwange ng'omuntu ne banne ababadde bakola procession eno nabo balabikiddeko mu kooti ekkotido kakati kyengezaako okumaliriza nakyo ebimu tebikwatako sebo oli okwasisa amateeka I am responsible for what happens in Nakawa. Bebekulu lwaki oli wano lwaki omuyiso omuziru that is double standard ati nze nzikiriza bwe tubanga oyinza okwogera ekirowoozo kyo owekkotido n'agamba to hell with your idea. That is why no si kituufu because this is a meeting of ideas twagala simanyi oba n'obalabye
Oyo wuuyo ali ku bano balina okusibwa. oyo ali ku bbiya zembasiba bano. Anyway, akazinda lwabadde bakampadde. Waliwo abaali deployed ne bagenda mu bbaala nga bali deployed to keep the nomination center facility. I arrested them. Frank, eggulo twagala solution Ssenyonyi. We need to come out of this as a country. let me get to that. Eggulo nalabye Anderson ng'ayita mu magaraji mu bitundu by'e Nakawa agamba kakati mwe muyina ebipiira nenda basiba neŋŋamba sokoleke kakati mu garaji asuubira kusangayo mpiso na pamba na oxygen si ddwaliro ese garage obviously you expect okusangayo tires naye anyway buli omu aba ayina engeri gy'ategeeramu ebintu so sijja munenya nnyo omukulu kuba waga nti mu garaji nsanzeeyo emipiira kitegeeza imu abookya emipiira wano it's a garage. Anderson, are you kidding me? But anyway omanyi lwaki mbadde musaba obukakafu olw'okubanga statistics show you serve me, sir. No, I'm a citizen. You are an RCC. You serve me. But anyway, Asidike, you had your time. It is my time. I do have a right to kusaba obukakafu. I pay your salary, Anderson. No, you don't. I do. I'm a taxpayer. You don't Auntie Obalaba. Kati Anyway, abadam mbuyina bw'okola allegation. No. I'm a citizen. But we are discussing. I'm a citizen. How can you ask me for Kati facts? so Because you see, you're supposed to serve me as a citizen. RCC, your salary is paid by me and those other taxpayers. You invite me here. So how about the people who are watching? You come to the Kati owulira, come to the office. Kubanga tazirina facts. But anyway, kangende maaso ono Anderson nga tananchaka Auntie Obalaba, their attitude. They have omanyi bano RCC nja kuwa ekyokulabirako. RCC w'Ekitgum yakubira tiimu yaffe ya Honorable Kyagulanyi n'agamba nti I'm not going to allow you in my district. Era Honorable Kyagulanyi was not able to go and he was on campaign schedule. You know these RCCs balina a sense, an exaggerated sense of self-importance. Nti somebody bambi abadde talina bwali ne bamuyita ne bamuwa akalimu ne bamuwa balina zikabangalizi pick up kya broken down ze bavuga ne bamuwa omukuumi ne bamuwa omusaala gwa 1.5 million shillings. All of a sudden awulira nti wakitalo nnyo kati RCC naga you will not enter my district. But how? This is the presidential candidate. He's on schedule. And then you say I'll not in my, those are the words he used, I'll not allow you in my district. Nengambo no yeeyita ki? Anderson musajja mukakamu y'omu. Ati kati omuwulira musaba fax agamba mbu come to the office kubanga kubanga kikulu nnyo. Kati n'olaba musaba fax with his full Okay, so exaggerated sense of self-importance. Kanziguse ensonga eno. Tugenda mu break. The reason why we are asking for facts kubanga for example Kigowa basibye abaana Kiwatule basibye abaana abamu be basibye yabadde omanye na kuzina abaana ba exposing nnyo akwata simu ye n'agenda ku live. Waliwo abaana be bakutte ng'akutte simu a recordinga kigenda mu maaso ne babasiba. You know why? They are exposing the police brutality. Why am I even going far? Bannamawulire Frank mwabalabye bannammwe nga bakubibwa nga basibibwa abamu bakyalina mu malwaliro. These are journalists bambadde you know all the art yalaga nti ono journalist naye ne bamukuba kubanga he is exposing the police brutality and all of that. That's why when I ask for facts, Anderson nagamba nti kakati jangu mu office. Anyway, let's leave that drama alone. Kangende ku solutions. RCC, this is not your office. Auntie Obalaba, they are exaggerated sense of self-importance. Ssenyonyi goka neziwana yayogere watubulire kiri esolo. Okay, then nja kugusa ensonga yange ya solutions. Obadde omulese ziwayogere time yogi muwadde. Nedda you're the one in charge, but I can finish nga bwayetereza. Ziwa mpulira. Tubulireko briefly mu ddakiika nga 2-3 ekiri esoloti awo. Oli soloti ndowooza? Yesebo, webale nnyo Frank Walusimbi n'abali mu studio n'abatulaba yonna gye musinzidde. Tuli wano mu kibuga ekipya ekyesoloti era ng'olunaku olwaleero akwatidde NRM bendera Yoweri Museveni wagenda okuba olukuŋŋaana olw'abantu abatono mu kuwenja akalulu. Ekibuga kino Soroti oba ekitundu kino kya Teso Sub-Region oyinza okugamba nti okuvuganya kwa amaanyi wakati wa NRM ne FDC. Era mu bululu obuze bubaawo FDC bwe wangula ku mulundi guno NRM yewangula. So okuvuganya kusuubirwa okubeerera okw'amaanyi era ne mu kulonda kuno. Akageri gye kali nti n'akwatidde FDC bendera Patrick Oboy Amuriat naye ava mu kitundu kino. Museveni nga tanatuuka mu kitundu ky'Eteso yabadde Karamoja. Ebyabadde Karamoja mwabirabye newankubadde nga ye waabeera
obukwakulizo obw'okutangira ekirwadde ekya covid-19 bugobererwa butiribiri nti buli ayingira anaaba mu ngalo akeberebwa temperature wamu n'okubeera ne results eza covid-19 nga ziraga nti oli negative. Naye ate mu tawuni abamu ku bakulembeze ba NRM oba oli awo nga secretariat eya NRM tebamanyi ne candidate wa NRM nga tabamanyi bo bagenda mu maaso n'okukuŋŋaanya abantu okuba enkuŋŋaana. Ne Kotido kyabaddeyo ne Moroto kyaliyo n'ebitundu ebirala gye tubadde tuli nga kigenda kibeerayo. So naye gye tugenze tukomekeza olunaku olw'eggulo tetwakirabyeko ndooza enkola egenze ekyukamu. N'omuyimbi Bebe Cool abadde atambula ennyo mu bifo ebyenjawulo. Moroto tetwamulabyeko okujjako Kotido yabaddeyo naye ng'akyusizaamu ku tactics nga kati agenda dduuka ku dduuka oba nju ku nju okugaba t-shirts za NRM. So embeera y'obwetyo bweri naye nga mu kitundu kino ekyesoroti oba Teso sub-region Museveni agenda kuba n'enkuŋŋaana 3. Olusooka lugenda kubeera wano Soroti, olulala lujja kubeera 10 n'olulala mu disitulikiti ey'Engora ng'asisinkana abakulembeze ab'enjawulo aba NRM okuva ku mitendera egya wansi okutuukira ddala ku level eya disitulikiti. So Frank Walusimbi n'abatulaba eno eyo embeera bwekyo bwekyali wano mu kibuga ekyesoroti nga Museveni akwatidde NRM bendera akyagenda mu maaso n'okuwenja akalulu. Olabayo abakuŋŋaanye ku makubo nga bwe twalabye Kotido bwe tuzze tulaba mu bitundu ebirala abamulinda okumuwuubirako ne Soroti mwebali balabyeko. Mu kiseera kino mu tawuni ey'e Soroti tewanabawo kuba bantu bakuŋŋaana okujjako akawungeezi we twatuukidde. Emmotoka zino zewanise za public address system zabadde ziyitamu nga zikuba ennyimba eza President Museveni n'ennyimba eziwaana ekibiina kya NRM. Naye meeting eya Museveni eriko kilomita nga 3 okuva mu tawuni kubanga eri ku Soroti University eyesuddeko akabanga okuva mu Soroti town. So tetunaba kutuukayo naye tusuubira nti oba oli awo wayinza okuba abakuŋŋaana ku makubo tetunaba kubalaba maaso katulinde tulabe abantu abo be twalabye Kotido nga John olunaku lwabadde lwa Joe Mwami Museveni bw'amala okuyitawo lwakuna Mwami Museveni bw'amala okuyitawo kiki ekiddako baabuka batya bavaawo batyawo embeera ebeera etya? Ekibeerawo abantu bano bakuŋŋaanyizibwa ku makya Museveni nga tannajja. Kati oluusi meetings eziba zeesuddeko akabanga oluusi aba tayise mu tawuni n'atabalaba. Kati ekyali Kotido nti Museveni we yamala okugenda abantu baasigala bayisa ebivulu okumalako essaawa ng'emu. Naye oluvannyuma kubanga ffe twasigalamu nga tukyakola poliisi n'ebitongole ebirala bikuuma ddembe ne bitandika okubayimiriza naye mu ngeri ya bukkakkamu si yakubakuba tiyagaasi oba ki. Era oluvannyuma ekibuga ne kidda mu nteeko abaali bavuga emmotoka ne pikipiki nga bayisa ebivulu mu kibuga ne bayimirizibwa olwo embeera nedda mu nteeko ne waba nga tewali kuyisa bivulu oba kuba lukuŋŋaana lwonna. Kale ziwaka tukuleke weeteekereteekera olukuŋŋaana olwo onootubuulira gye bujjako ku NTV ku ssaawa emu ne ku NTV Weekend Edition omukulu by'anaaba asuubizza abeeyo. Webale nnyo. Batiziwa ali Soroti. Eddakiika zitambula ebulayo 20 kubanga tutuuka ku ssaawa 5 tujja kuba tumaliriza. Ne Juma Kirya tujja kugezaako tumufune eyumba eyo atubulira embeera eriyo. Katukomewo Joel Ssenyonyi amaliriza ensonga ze omubaka Nsereko naye akole comment ne RCC atwala Nakawa Anderson Bulora. Tovaako 5 ez'okumakya. Webale okubeerako, webale abali ku Facebook nga mutulabira okwo ne YouTube mukola bulungi, mwebale comments nziraba wano naye tetuyomba bino ebintu bwe tunaabiyomberamu ne tusikaga n'ebitogi tetujja kugguka, tetulina kye tujja kuggukako kirungi. Tugenda kuma February no tali wala manya January olw'14 Luggwe tukuba akalulu tumanya ani awangudde naye ate tusigale nga tuli mu mpala n'eziteetaagisa obululu buleme okutwawula bannange. Nkugambye nti kozaani akayimba yes akalulu tekatwawula. Okay, I hope buli omu agendera ku message eyo n'agikuuma butiribiri. Juma Kirya ali Yumbe awagenda okubeera Patrick Muria Toboy muna FDC. Juma embeera eri etyawo akasana nkulaba kabakedde n'abalabi ba ebigambo tebitta. Tuli mu disitulikiti y'Eyumbe muna FDC Patrick Oboy Amuriat atandise okwenja akalulu mu disitulikiti eno. Ali mu ggombolola eyitibwa Odrova olwaleero gyasookedde naye ngera bulijjo abasirikale ba poliisi bamulondola buli gy'alaze. Ebitundu ebisinga tebamukkiriza kuba nkuŋŋaana. Olunaku lw'eggulo yabadde mu disitulikiti ya Moyo Ajumani ne
Obongi naye nayo era yasobodde enkuŋŋaana yazikubye mu bifo bitono nnyo naye nga mu butawuni obusinga obungi poliisi yamulemesezza era ne tiyagasi n'amukubwa. Olwaleero wano bw'ava mu disitulikiti ya Yumbe agenda mu disitulikiti y'e Koboko, bw'ava mu Koboko agende mu disitulikiti y'e Maracha. Naye ng'obubaka bwe wano mu kitundu kya West Nile naddala mu zino disitulikiti ze tulimu asinze kukakasa abantu nti singa bamuwa obuyinza naddala ku kifo ky'obukulembeze bw'eggwanga agenda gezaako okulaba ng'atumbula ebyenfuna by'abantu. Ekirala kyagamba nti abantu abeesenza naddala abasirikale b'eggwanga ab'eggye UPDF agamba nti beesenzezza mu kibira ky'Ezzoka kyalowooza nti kikyamu nti ssaawa zino ekibira ekyo kyandibadde kireke bo abantu ba bulijjo ne baba nga bakolerayo emirimu gyabwe emitonotono okusinga amagye okuba nga gakyeddiza ne gatwala ne gatema emiti weewaawo n'okufiiriza eggwanga ensimbi ng'abasekinoomu. So embeera eri bwetyo na wano mu disitulikiti y'Eyumbe waliwo emmotoka za poliisi 2 ezimulondoola ziriko abasirikale baayo buli gy'alaga babeera bamugoberera. Tusuubira nti asuubira okuba enkuŋŋaana mu bitundu ebyenjawulo naye kye tutamanyi oba era banaamukkiriza nga bwe guzze gubeera mu disitulikiti endala gye bazze nga bamukuba omuko ogubalagala. Komyewo gy'oli Frank okuva wano Eyumbe, nze Juma Kiria akuba bannange. Kale Yumbe batulabire nnyo katukuleke weeteeketeeke wanaatuukira nga omwetegefu okutulaga ebirala ebinaaba bigenda mu maaso. Yumbemu ku tawuni enzikakkamuze mmanyi mu kitundu ekyo. Okay. Joel wabadde oyagala kugguka wabadde olina point gy'ozimba. Naye kati mu ddakiika ze tulina 14 buli omu kati bw'aba ayogera awumbewumbe endowooza tutere tukiggalewo lumu. Nze njagala kuwumbawumba ne solutions. Gavumenti ya Mwami Tibuhaburwa tefuddeeyo ku bavubuka. Abavubuka bali eyo basindikibwa eri no opportunities for them and so on. And I'm not justifying anything. Ojja kujjukira natandise nga nvumirira abakoze ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka era nga ngamba busi baffe abatulimbikamu bulimbisi. Ffe ebyaffe bya mirembe obukulembeze tugenda butwala mu mirembe tuzze tukyogera tetulinga Mwami Tibuhaburwa bo bakwata mundu kuyiwa musaayi era kati bayiwa musaayi okusigaza obuyinza. We are not like that. Era omuntu akola ekirala oyo si waffe, that's not our DNA. Naye looting okubba naki mwatu ne bwaba tewaliiwo kwekalakaasa abantu babba. Kumande nali mayindi mukumaliza degree yange ey'okubiri ey'amateeka. In fact nali gimaliza mu May naye olwa COVID so kati tulikola bibuuzo okuyingira exam room tetuyingira na masimu naki tubireka mu mamotoka. Abaana bajaye bajja ne bamenya motoka gaali 5 ne yange ne bamenya ne batwala amasimu laptop wala bali balina zi laptop naki simu yange negendera omwo empulira obusungu obw'ekitalo nini ngamba nti ngaba kulembeze. This is beyond just, of course security yali waawo, maybe they didn't do what they should have done, I don't know. Naye obuzibu obusinga nti we have a huge youth population abatalina opportunities abatalina mirimu kakati aba abaana they have to survive somehow. I'm not justifying. Naye bajja kubba amasimu bajja kumenya amayumba naki. The same thing that you see happening in South Africa. There is a sharp divide. Eno bagagga eno baavu. Kakati mu abagagga if you don't do everything possible kulaba nti nabo bali nabo batereera. That's why almost every rich South African aine mundu emukuuma. Kulwaki kubanga there is many young people, some are inherently sinti nababina ki naye no kusurvivinga atya kwaba abalina. So as a country we must resolve this issue. Tufeeyo nnyo ku bavubuka emirimu naki kubanga otherwise they have to survive somehow. Bajja kubba ffe naki so babbe esimu yange nempulira nga ndi munyiivu bamenye emmotoka naki nini ngamba kati ngaba kulembeze. This is a problem we must solve. Unemployment ne underemployment without a doubt. Otherwise abantu abo they have to survive somehow. Divide kasite sigalanga bweri. The rich are so rich. Nolaba abantu abalina sente abba sente z'omusolo bagagga nnyo balujuju sente babazani zono omuntu wa wansi who has to be taken care of. Omuntu has to look for ways of surviving. That is one. Two, ensonga eno eya tribalism tugivumirira nnyo ogamba nti kati ono enyindo efaanana bweti ono kwa kati nawe Frank Walusimbi timuganda naye enyindo yo oli ayinza okugamba ya matankano Frank weri nakuba ku lw'enyindo yo. No, it is wrong. Naye kiva kuki? Our leaders are extremely tribalistic. Bolaba the way things are run.
ate buli regime egendawo abaabwe befaako kati ne bannayuganda ne balowooza nti kati buli ava mu region eyo mulabe waffe ate nga si kituufu si nti buli ava eyo mulabe wammwe si nti buli ava eyo by the way tyali bulungi abali obubi nabo bangi ddala nno naye kati ng'abakulembeze what must we do fe tugamba nti bobeera ng'oli mukulembeze serve everybody equally bannayuganda balabe nti naffe abo mu mambuka twali mu mambuka eyo those people feel like second class Ugandans gavumenti tebafuddeeko ate nga tubanenya olaba ekiriyo all the way from the ntalo ne ziggwa naki naye bali banyiivu bagamba ffe tetufiiriddwako so ng'abakulembeze we must be able to cater for everybody. So finally beyo mwagifunye ebiragiro munabiteeka mu nkola solution number 3 bane obukambo bukendeere mulabo serikali alina kyayogeddeko nti bali mu kufuluma mu arcade bawanise emikono naye okuba enyindo bw'oginyigiriza ennyo Frank egy'omusaayi obukambo bukendeere twali ku nominations za president abasirikale baali bataano bangwira ne bakubanga abakuba omusota ate ennaku zino by the way kubanga 4 of them gwe nalaba 4 of them ngambale shield helmet mask ne shades zitoyinza balaba niyo muyina katupinga mulaba ne mubuuza gayi munkubira ki bakuba bagala kumenya zigere bizimbe naki kakati omuntu bw'omuyisa bw'otyo what do you expect them to do abasobola okwerwanako obukambo bukendeere it is some things are just not nakati byebisago byoliko ebisago bituliko kulwaki bakwagala nkyukakyuka sina mupolisi gwe nakuba sina jinja lye nakwata naye baga kati mwe basenyonyi mmwe one of the things kyebagezaako okukola to send a message nti olaba bano basenyi tuyinza obbako bane tubamenya kakati gwe avuga boda so tell us final obudde bugenda bino bye bagambye omulamuzi nawulidde abakuutira okukwasisa ebiragiro bya covid are you going to do that as NUP? We have been doing everything possible in fact police etera negamba kati omugenda okubeera n'olukuŋŋaana it must be first of place such that only 200 ate nga bababala n'obabala what has been happening be bantu abakuŋŋaana abadiziwa abadde ku TV n'atugamba nti Mwai Museveni agezaako okukuuma ye playing a good boy man okay nagezaako okufollowinga naye abakulembeze be bamobilizinga abantu era bamubuuziza babakuba tiyagasa abakuŋŋaana naki nti nedda kakati zitoyiza kuŋŋamba nti Museveni takiina mu mukono otherwise abo nabo baali bayisizza nga bano aba NUP abakuŋŋaana Kyagulanyi tabayise nga Museveni bw'atabayita ne Kyagulanyi tabayita ne bakuŋŋaana lwaki aba Kyagulanyi bakubibwa emiggo ne tiyagasa aba Mwai Museveni nga Habati bwakugambe he's on the campaign trail of Mr. Tibuhaburwa nakubulidde aba bajjawo bulungi munnaye babasiitiriza teri tiyagasi teri miggo why the double standards bannange kozesa eddakiika emu n'ekitundu obulwadde bwa mukenenya ne RCC naye wali obulwadde obutta sijjukirayo gwe baakuba ssasi lwakutambuza nakusaasaanya bulwadde obwo tuyige okubuulirira abantu ne mu Amerika wabaddeyo akalulu Trump ye yasalawo nti nze nja kugenda nkubeera abalwala balwale era ekyaddirira abantu bamumya akalulu newankubadde musajja wange Trump agaba akakuttemu manyadde musajja wange nnyo naye yaga bakatakuddemu naye kkiriza obagaana nze ku lw'omu ku bawagizi beeno abadde weekend babadde abayiwawo omubiri olunaku olwasinze obubiri we bafiiriddwa abantu abangi akkiriza kiti Biden avuga ekintu yadde yagambwe bafuna yakkiriza kiti abantu gwe bakikwasiza kakati Mwai Museveni kasita bwakkiriza akalulu in fact Kyagulanyi si alina okuba mu kaguli kyekiriza kyembuuzizza ti Mwai Museveni yagamba atya ku kuteekawo kw'akalulu kwolwo yali tategedde nti ssemateeka waali era alina nekyagamba bannaye mukkiriza oba mugaane kyekiri kyembaga nti akalulu kalinga kisanyu lijja naffe tugenda abantu ne bakuŋŋaanira kati njagala ombuulire Joel Ssennyonyi atuuse wali enti abasajja bavuddeyo Joel onootukolera baatuganya okwogera nammwe mweraba gwomanyi kyekitegeeza gano galinga mahabba nti bwe bakuba ettaalira awo masanaale buli omu akola ki toyinza gante nze munnange kaka kyekiringa waga nti waliwo omuzungu ababbi bamuyingirira yawulira bakuba endulunaga wololo ababbi batuyingiridde abantu balowooza ali ku ndulu zino ndala naga ndowooza omuzungu alina bagenda okusanga mukazi wattu bamunya kuba ye yalowooza enkuba ne bamugawana endulu okuba n'ebigere n'osamba so yembeera efaananako bwetyo Mwai Museveni akkirize nti tuli mu kalulu
ne Tanzania kabaddeyo newalala naye nze kiri nkireetedde ku mawanga ga Afrika bannaffe bamanye nti omuntu okwekyanga kwatawulirwa kuba kwekalakaasa nze gwe sikkaana naye ye mwonoonyi omwonoonyi mubi nnyo kubanga Rayota mubi nnyo akubiramu Saalumanya neki afaananira ddala n'omusirikale ng'one yatunuza mu mundu muwala ng'ali ku vidiyo n'akubira ddala n'essasi kwega singa omuwala teyabadde kyapu kubuukayo singa baagala be bafiiridde muki kwega mulimu n'abantu abakuuma eddembe. Just a second. President bw'aba ayagala okulaga nti atambulira ku mateeka abatta abantu ku gwa Besigye tebaleetangayo n'omu abatta abantu ku lwa Ssebaggala be baasaabala tebaleetangayo kunomu okuggyako Magala yekka eyakava mu kkomera kakati bano abassa abantu bakolebweko rubber bullets weziri kuba mu kugulu kolaki sannyalaza naye totta please temutta baana b'abantu maliriza eddakika tulinayo kakati kanze nja kumala nga mpa buwimaliza n'ekitundu yokka bw'obeeranga mu kattu konna ng'omuntu ayina emmundu my friend first of all calm down ekyokubiri bwe bakutunuuzangamu emmundu bw'oba oyina weewogoma weewogome don't go with this excitement okay shoot me because ayina emmundu ali mu kyambalo naye endowooza ye tosobola kugipima tosobola gigereza you can't shoot me okay you shoot me well bibeerawo sasi bali kukubye so what happened ono ajja kubeera accused babamukute bamusibe but you have gone ofudde alright so njagala okubasaba nti tusigale nga tuli bakakkamu ensi tuyagisangawo tujagirekawo it's a principle of life tulina kyakikolera ku ddakiika zino 2 n'ekitundu ali ku NTV ezibulayo kola essaawa 5 tugenda kuvaako tuleka abalala nabo bagambe ebigambo tubeerawo bigambo tebitabulwa 6 ssaawa 3 okutuuka ku ssaawa 5 nze Frank Alisimbi Katonda omulungi abankuumi